Mukama Katonda wange. Wow, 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 wow. Ebisera sibi ebyenkuba. Mama, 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 mama. Olo nalo luwedde. Baganda bange mwenna abali okulaba live eno. Namwe abasobodde okujja twaniriza omukulembeze. Tira baakuba essimu. Abasobodde okujja tugende twaniriza omukulembeze. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ngenda kukola live eno, bandi kukola live eno. Ebiseera ebisinga mumpuliriza. Nene mutantwala nga nsonga. Ani akube simu, bana akube simu soko olinde, akube simu soko olinde. Akube simu soko olinde okunkubira simu. Bantu bangi muli kunkubira amasimu, mwebuza samu oli bulungi, oli otya. Baganda bange, okutambula kulaba, okudda kunyumya. Nyo kwe Uganda tekukyali kunyumya, kuno kulojja. Saagala nnyo kunyumiriza obulamu bwange. Bana yakuba essimu nsaasira busaasizi. Nze nakula saagala kunyumiriza. Era ffe bavubuka abaali nga ku kyalo nga w'omunyumiriza. Omuntu owekanga amututte. Nze njagala nnyo okutuuka. Abaganda baalugira yetuukidde tanywa matabangufu. Ntuuka ne neesenerako. Ye nze saamu sinyumizibwa. Era kati ndi kunyumya olutabaalo we lubadde. Naye nga sinanyumya lutabaalo luno. Munnayuganda, woba obadde olina w'okomentinze komenti yonna. Ng'olagako, ng'ogezaako okulaga nti osekerera Robert Kyagulanyi Ssentamu. Woba obadde olinako ka video konna akamuvola mu mbeera ebaddewo, mulina bikomenti byammwe, anti yatugamba ye president. Kati atera benkwata gye bamukuttemu, anti yatugamba, mulina bikomenti byammwe bye muzze mu commentinga. Naye woba oli muna Uganda nkulayirira. Ng'okyasobola okwogera bw'otyo. Era ng'okyasobola okuseka ku mbeera etuuse mu ggwanga olunaku olwaleero. Ogwaffe guwedde nga we twagubaze we gugenze. Ogwaffe guwedde nga we twagubaze we gugenze. Twatandika okkuma mu bantu oba okubakunga tujje twanirize omukulembeze. Twakunga bannaffe. Nenga president tamanyi natunula mu kirowoozo kyaffe n'akigula. Nenga ekigendererwa mu byonna twali tumanyeera balina obukodyo bubiri. Okumuwamba omuyisa waggulu oba omuyisa ku ttaka mpaka magere kuba kati yafuuka gadget ya Uganda. Abasinga ne value bamutya. Tebasobola kubaako kirala kye bakola nga si kumuzza mu makaage na kutulugunya bamuliraanye aggwemu amaanyi. Twagenze tubisuubira. Naye nga twagala kubalabisa basajja mmwe. Twagala kubalabisa. Ne mudda ku kisaawe ky'eggwanga kye mwasangawo. International Airport ekisaawe ky'ensi yonna. Buli alowooza ku Uganda waatuukira. Buli alowooza ku Uganda atuukira ku ekyo ekisaawe. Ekisaawe ky'ensi yonna mbwa mmwe kye mugenda n'okulekawo. Ekisaawe ky'ensi yonna mbwa mmwe kye mugenda okera ku makya mulekewo. N'abaana bammwe yankubira essimu bannange. N'abaana bammwe bakisange. Gasajjammwe muswala.
muswaza temucha aswaza ate kati mwe baba nayo bachichi oba muri bichi no tunulira gavubuka mwe bebatu mokolere ebikolobero kukisawe kyo mwana wo bajajja ne bajajja abo kye basangawo kale mu 7 tukulabisiza ereyo video kastefulumye bwetu tujishe yalinga ne tugattako banamabulire bemukubye mboko ne tugamba ogwaffe guwedde ne tumakinga sure anti president ali wakakuba twabadde tukisuubira nenga tulina okutuukawo okwekwatira ku zi video ng'abantu mulinzo bakangakanga ne mubajjako amasimu ogwaffe guwedde kati munnayuganda abadde ali eyaseka era ng'ogamba musimayi ne babakunga tebagenze bamukutte kale olaba bakwata kyagulanye olaba bakwata kyagulanye bwe batyo olwo gwe enkoko kaniera mutunzi gwe nkoko ya mutamivu lwenkedde oluke lwekeseza lwembala gwe bali kukwata batya gwe kasasiro olaba bakwata kyagulanye hatambudde amawanga gonna TV zensi yonna munsezi mwezi tegera zatandika za dano okumusomako oli wano nawo okola bividiyo ebyekisiru nti yagamba ye president munsi temubamba president babiri olaba bakwata oyo bwe batyo wenkusaasirira n'omutwe gw'otambuza omukalu ogwo yandikungubadde n'ogamba kituuse kwono ku kisaawe ky'ensi yonna bikyolo bye bakolera mu kiro gye mubeera nga mwebase biki bye bakolerayo bali ku kisaawe ky'ensi yonna ennyonyi si ennyonyi gyajjidde mu si ya Uganda yadajiddemu ya gundi mu ya Rwanda byonna bye bimu naye ennyonyi gyajjiddemu ejjiddemu abantu abalala abantu abamu babaddawo ne transit yabadde tajja Uganda naye ennyonyi gyalina estopinga ke Uganda agenda mu nsi endala atunulako mu bisaawe by'ensi endala atuuse Uganda mukutta omuntu bwe mutyo mukutta omuntu bwe mutyo tuzimba Uganda Uganda edda mabega eyo video ke tujifunye ne tugamba na yere genda kubakolamu omulimu ebazukuse kubanga tetubadde tetulina tubadde tebasobola fe tubadde tukimanyi nti tebasobola kumuwa chance eyo kuyita mu Kampala Jona badde nkola live yange wano ningamba abaana nembagamba badde mulabe nkofiira zino zitugendedde mu entebe eno ya bulaka owulira wona yagala kalwedi kateke kenkya nga amazo okujja nga abantu tumazo okungana oloba mukiriza ayita ku luguudo woba okambala okyegedde bana abantu ffe tuli bako uje bali kwe kuvaayo ne twogera nga tetusasulwa nebyamala kututuukako debali kuntegeerayo weebuuze mu bwongo obwo olaba bakwata kyagulanye mu nkwata bwetyo ku kisaawe ky'eggwanga mwagala okusuubulirako ebintu bye bagenda bibba kubanga abakola ku kisaawe ky'eggwanga si basirikale omusirikale wa Uganda wasoboledde okwambala nga asimula asobole okuwamba omuntu ayambale nga asimula kitegeeza gwe tebagenda na kujjanga mu ngoye gwe tebagenda na kujjanga mu ngoye zo ngoye zaabwe zebambala era stilu bagenda kuba aba ADF be bagenda okuba buli kimu tuli mu Uganda y'abatemu
nga nange nchane wenfa wali agenda okuzuukuka lwa nsonga buli olucha muzibuka ne musajja mukulu tetuganye kale oli mwana muto tetuganye kale ntegeera yolinga saa muto wasomako twakulira mu bakadde bali nange engero ewo mutitizi baba bakaba ewo simanye ewo muzira baba bakaba ewo mutisizi baseka naffe banyaffe babirina Ebyo biwo mutitizi baba baseka ewo muzira bakaba teri muzira mufu teri era wangu ofudotya naffe banyaffe babirina ne twatandika okutulugunyizibwa abaana abakulera ku street ku mulembe gwa Jennifer ne twenyige twenyiwensi tetwagala kubba banaffe baba tatulaba tutandisewo okutembeya batulumbye mu buyumba bakoze eki bakasuse kugundi batusibye twebuza kiri gwa tekiri gwa tuzadde batuongedde Robert Kyagulanyi senta mwaze na atubusa nti badikiteta bonna batya nnyo bategeera okubalabisa muneyungeko naye mukulabisa mulimu abajjo kafiramu mulimu abajjo kulemaliramu mulimu abagendo firwe emirimu mulimu abalikabya bazadde babali ali basuza ku pressa nze wemba njogera ebintu binoloza yudaya na kalanza looza kiwali nga sobola namuwa byetaago byeyetaaga nene kyemmuwa ekitono ennyo nga alaba nkizannyiramu looza looza kiwali ku ntya gye batyamu Museveni kati sifefeka aboogera bino naye otubyogeza olw'obusungu n'olw'abaana baffe kyokka ne bazadde baffe bakyalumwa bazadde baffe batunula mu ntaana zaffe mu kifofu okubaziika obulungi bawummule mirembe sawa zino kati omwana gw'alina okuba n'ebyobusika muzaddewo by'anaasikira Gumanche chitegezo kukola nengo okolera bakadde bo bibanaasikira. Anti togenda batuuka myaka. Ogenda kufoli muto. Ogenda kufa omwogeddeko. Ogenda kufa tumwogeddeko. Ogenda kufa kuleesa y'ebirowoozo. Ogenda kufa obwavu. Ogenda kufa obulwadde. Ogenda kubifa. Olyawo yasama. Mbulaba weba mkute, mbuya yise milioni, okoze sa peji ya kasera kuhuli na wo. Ugambe na ye nedda, tugumikiriza nedda chino chiganye. Ngenda kuate kubo mfurume Uganda. Kuba wali katonda nsobolo kujifuruma. Obuta suka na kubiri, okuvale ilu wenjo giri la wano. Nzireyo gye nsobola okunoonyeza kasente oba owulirira emirembe. Naye nzirangamu n'enkola video wano. Omuntu n'oyasamira ku peji yange nti wadduka simanyi tudde ku mulamwa toleta divazoni tubeere ku mulamwa. Bw'ogubanga omulamwa we nnali naakawona nagusanga wakati n'engu joining. Nabadde nkutte ennyonyi nzirayo ndi gundi. Nabadde Kenya ne balangirira. Nga tano omukulembeza akomawo n'enjikomyawo ne batuyita entebe nasuze ku kisaawe video mwazirabye kati oddemo njasamire mbukomawo ku gulaawundi simanyi tulwane Katonda ageza nsaze ntuuke gye ndaga ageza nsaze Odenga ku video yange waneno commenting ng'ebyekisiru. Mbu jangu tulwane, jangu tudde wano. Simanyi jangu, jangu byogerere Uganda. Wanondi nte wanondi lida aje mbyogera. Eno California. Ha wobo jitunulira boti. Olabanga ndi Dubai. Eno ndabanga agenda okuva ku live nzire ku kubusi. Gwe Mudanga yo kunja samira waneno. Mbosi anyi, jango tulwane, simanyi, lekanwane struggle ya nga wenji sobola. Tebe, ntebe ya poti. Nze njizo kozi sechechi, zina chechi sawe. Echechi kulibu hawa temu. Katikiri za Ghana. Nobu anobukula mubulina pisto wano. Kwa bono batu nulirabu, nabalinga ba mawanga gamu. Nze nkozi sogo gusawo ogo. Nze samu nze. Nzokanya samu. Jaji yangi. Munze, nze muntegera yangi.
Kati nze wemba ndia sente nga ndi mu Uganda. Nsobolo zili ya nendia neza ticket. Na ye nesitabulwa sente zinzijano kuyingira Kenya. Awe Kenya wenyingira one wenindira wampola. Ne wenkolachi. Kuba nyinza nogenda kuchisawe ndoza ni wampa ne ticket ya abwele. Nga nkozeseza Kenya, Kenya Airways. Nga njikozeseza. Na joining andi member. Banyiza n'okumpa yoka ticket goke imazimu. Kuba omwezi mbalinye emirundi nga mukaga. Nesifunanga kochi ntu kyenda byoku airport zonna. Ne wobo byenjaga. Niwe baba kute n'enjaga. Teba kukwata nga eba kute kyagulanye. Bakuwembeja ne bakunyonyola bulungi okukakana genda noyo genda noyo genda noyo kati mazima tulaninga mu baraki si tulaninga wa ntegedde kintu kitufu tulaninga mu bibikondo tulaninga mu bitemu tulaninga mu bichi bichi bino. Mumaso kwa tabwe mutyo. Chagula nyononze. Yononze kale. Olomwana wange. Nabalala ba mama babwe tebanna bampa. Ensite na manyo babange. Boba genda kubera wobatya. Mukulikeyo. Mu mateeka g'eggwanga polisi ya Uganda twagala osasule Robert ekikomeraki ate mugenda zimba kya tayiroz tubabuulira musaze katimba mugenda zimba kya tayiroz nga namwe musula mu buyini port temulina na toy mufuka mu bidoli mugenda kukizimba muze ku nsigo za sikali ne muzinyiga. Askari choli gonyige ensiga yenkana n'ensigo. Basajja mwenga muswala. Mukute ovulo mujiuzi zoba muli galiga bisiyaga. Oba mwagala kwata fast ready. Bisajja mu mwaka mwagala lepinga fast ready. Kati ekibasaziza akatimba muyingire. Ati mutegedde omusajja talimu. Mubadde mwagala kulepinga mama solo. Polisi ya Uganda you are lapsed. Mukwata abakazi. Mubadde mwagala kulepinga mama solo muno. Ekibasaziza akatimba kyekyaki. Bisajja mwene mupatula ekiro mukwata abakazi. Mubadde mumulombye. Mumanyi German Shepherd yafa. Tewalimbwa ekyo mwaki making. Kati oba mudida askari ne munyiga ensigo nga mulowooza oba ebbanga president lyatabadde oyo abadde akwasaganya mumuwulirako bbuba kuba womanyi ensigo weeruma okwata otya musajja muno n'omunyiga ensigo Museveni temulekeranga bukudyo kati mbadde mwagala mulepinge gundi mama Solomoni musanzeyo suubi ng'ali kali ne musooka mumwena mu bunemi wabo. Mbumare mugambe mbwabe DF beba mule pinze. Bwe mutyo mbwaba yekera beba mule pinze. Mubadde mwagala lepinga mukazi. Kati mubadde mmenya katimba mumulagawo. Ngo mukazi abagambye olumu mu nkonko ne. Mugenda mu kikomera kye baba sindise ku jute endala ne mupama ku kikomera nga balinga babagaye musimboke emiwumbo jabbi. Pako mukazi wabagambye olulimu ayonoonayo. Mutusabe toyi tubagulire. Mulya bubi mulya sawa mukaga baba letere mmere temujimanyi. Baba tera mukemike njalere mo baluma. Nuli okopa mawo mumbo gulinga uzo linga sibe chikomere kya kumbe mukisiba na mazi. Mupa mamwe ebye bigoye mwe basirikale mu. Omukazi taba bako makonti mutwale ntemutwale yo maziga mwe mugalete.
muri bayala mukonkone katuwe mugwira we bimundu bibamenye njale baruma muzungira mu bikomera omukaza abagambye mu ngambe ngamba fumbire chai fetu wano tuli bagabi tetulwanyi samwe tulwaniriramu mwe mujje na maziga mwe nebiunga bya mu bimuli ebitawo ebitayide mu bitwala mu masemasa amazimu kikomera kyo mukazi mubadde mwagala kumule pinga mupameyo mumanyi jamani shepherd yafa president taliwo teri akumeo musanze yo musajja mumunyize ensigo ebuba ebuba Olise yagana mukomyo zunza zunza amaziga mwe bimwamanyiro pama pama munsiko kuba kuba musajja yasibe ekikomera bwati nateka mwe mmere emiti mulurengere ensiko kupama ulurengere ensiko kupama babadete babagulira amaziga bayitamu musaze senyenge muingire mupame pame mbitoke byo mukazi ya byogedde hagambye munkonko nanga nembagulire toye ebera ye Muli mubigato mukiriza amazi mugenda okwesumulago gagundi nga amaziga baleze opa mubangali kaba kusampoli aba basaponsa bakuteeka mu sente ntinia amaziga na amugobe magere omusajja mu mumazeeke emirembe abalwanirira atandike no bakumira nga amaziga mwe babagambye wali tewaji musajja mutwala amaziga mwe Mutandiko tambula ne toye ntono nga obate musobola tambula nga ya mukama wamwe. Mutambule ne toye ntono. Okubasindikira nga kujute ne mupama pama mu kikomera kyo mukazi ne musasa sasa mu amazi. Chichachi. Mwe ba polisi mwe katwebuzemu. Kumwe yadde mugenda okwata kyagulanye. Ku myaka jamwe kuba abamu mu musinga. Waliwo asobola zimba ekikomera ekyo. Waliwo asobola ekizimba. Mwenti we nagenda waline sura ku hoteli njisa sule mitwala abiri olunaku asikali ne musaba sandwich ya 12 nsasudde naku 5 mu maso ya ngamba soko sasule 2 mbana akajiru masoko sasule send halese ka manager nalinge ndoka ubolu yine nakakwata bwenti ne nkabuza kankubuze ya doli manager kuba wali nali manyi kutandikira ku manager basula mu accommodation Na kubuza doli manager wano wensulo solo sula we yadde nakwe bibi. Kagendo gatagata mukafuna milioni emu. Nje sula mwe nakunya ne wiki tewela. Ne mga amuna yegwe. Tandi ko kuwanga abantu ebitibwa. Nkuwadde sente zikusinga omusala go atoli kunkanda. Kwalwo ne bintu ebimu abantu byebakola akola. Ne mugambe mukama wamwe tuko yo kujjanga okutulunda ne mugenda ne troza mugenze ne tusigalanga tuunyirirwa amazi. Anve mu Uganda. Chona chochi wede. Damo ya samegwe. Mbuja hangu tuluane. Simanyi daku mulamwa. Umusaji omukuru Museveni kenyini azunza mazi. Chitoji uliwada. Mutabani weye tamanya wagateka. Obolumu ye pamira. Ye tamanya. Namu abasirikale tude namu awo. Tumanye mere muri antono. Ena abasibe mbuto. Mwesunga kwesunzi bikomera na biti. Mugende mupame pamomu. Chofula bateri polisi elina compound. Mbu polisi hiyo compound ya polisi. Ziba ku prison. Aba polisi temuba na wakunia. Kupato sobala zimba kayumba katini we kati ogatekeke toye bibi. Muba ne toye mu. Ntunyiziza fena.